Okay. Yes. Yes, bane nsanyuse nnyo kubanga ndi ku Soul TV era nga njatu omusa guno okusoka okwebaza engeri gye muyine enteekateeka ennungi sirema kwebaza omukulu Bugingo olwa program n'embeera n'okuteekerayo embeera eno kuba bino biri very expensive nemuvaayo nemuteekayo ebintu efaana bwe bitinga bituusa amaloboozi ag'enjawulo kuba twandaba tuli kumpi n'abantu omanga miliyoni satu namba zenyukira nazo ekyo kikulu nnyo ekisa kye kimu gy'abantu bali omusa guno kuyozaayoza pulezidenti wange Bob Wine olw'okulaba nti bamulonze kubanga ye president general asoose okubeera ku National Unity Party and transformations tugamba ffenna tubeere naye tumuwagire tuveeyo buli omu alina kyalina kiteekewo alina idea ajja kiteekewo nefaana ng'ebyo so namwe okulaba nga nsanyukidde okulaba nga munkyazizza okulaba nga nzize mu studio zammwe olwaleero omanyi ffe tukumanyi seya tukitwanguyira nnyo okugamba seya omuntu ayinza okwebuuza briefly kiki ekyakukomezaawo mu lwokaano lwolwa meeya kyamukisa mulungi ti briefly nti nali meeya w'ekampala emyaka 10 naleka oprogramu nga ndowooza nti ebintu bijja kutambula bulungi naye ngenza okukisiŋŋaana nga abantu benateekateeka okulaba nga babako gye batuuka tewali abatuusa gye balina kugenda kawadde programu okuvira ddala waggulu mu gavumenti n'emmeeya aliwo nebikikwatako tewali abatwala mu maaso kyekinkomezaawo okulaba nga nyongeza ku programu ezo zinakolaki zinatandika jjukira nti ndi musuubuzi obutabeera nga bammeeya abaddewo ndi musuubuzi manye ebizibu byabwe manye ennaku gye bayiseemu kuba nnali mwenava nzooza bwekiba nga nkomyewo nze nnali badde omuntu omutuufu okulaba nga twaŋŋanga ebizibu olweri bikolaki ekimu kukyo gyemisolo giyitiridde ekyokwekola nga bakomezaawo bachina nga tewali kyetuyita protectism bannaffe abasuubuzi abonaabona tebaweereddwa chansi yonna yonna okulaba nga ate babasuusuza osanga factory olwaliwo ezikola ziyunga obuyunzi obu radio ne bu tv ne bu fridge abantu bannayuganda bano badde basobola kubiyunga ekimu amisembuule eri akituukako dda olaba olwaliwo balesa abachina nga bawa n'incentive okuba nettaka lyabwereere okulaba nga bayunga obusimu abantu bano basobola okuyunga essimu ezo batadde emisolo gy'amaanyi ku bantu baffe babadde baleeta engoye ez'endibota abaana baffe nebava nokubanga batunga engoye ate bizibadde ziyambe nnyo ku indasitule efaanana bw'etyo ebyo byonna byonna nkomyewo okulaba nga mpita mu kuteesa tulee nga tukkaanya okulaba nga buli kimu kitambula nga kirina okutambula siya twakulabako ng'oli mu kibiina ky'NRM DP kati oli mu People Power abantu kiki lwaki ovaayo eyo n'ojja n'otambula wa Democratic Party nesibeera nko memba wa NRM nebadde ali nali memba wa Democratic Party namalamu emyaka 3 era nga nateekamu kinene n'okulaba nti abasinga obungi bolaba bamemba ba paalamenti olwaleero mu ggwanga lirwa especially mu Kampala bayita mikono gyange nga ne road mayor yennyini kwakola kikwakwali naye sibira nko memba wa NRM mbadde ne ali nga ebiina ebirala byonna bibeerawo nga tulina enkolagana naye nga sibisiri memba kyova osiŋŋaana nti bonna bonna be baayise okugenda nti bayita mu sisitimu y'okugamba balondamu bamemba bakola ki the siriiyo so n'olwekyo nti sibira nko memba wa NRM memba de ali waabwe kati oli mu kibiina ekya NUP nje ndi wamu ne mwami Kyagulanyi era ffenna tuli beetegefu okugenda nga bwe tugenda okwesimbawo nga tutwala kaadi y'emu yebatuwadde tukozesa amburemu y'emu okuleeta amaanyi mu kibuga Kampala ne Uganda yonna okulaba nga tutwala ebifo ebyenjawulo okuvira ddala LC1 LC2 LC3 LC5 n'oba pulezidenti waki bw'eggwanga omuntu ayinza okwebuuza lwaki tolekedde abavubuka ne bajja ku mulembe guno okuba tula Bobi Wine azze muvubuka abalala abavubuka lwaki okomyewo kwokwo kuvuganya n'abavubuka ate gwe okuliriddeko mu myaka kyufu kirungi nti siri nnyo loko mu byobufuzi nina enkizo ate okumanya mbibaddewo ate n'okumanya background ya Uganda eno mu 2006 Abubakar Mayanja yali musajja muvubuka ng'avudde Cambridge yali minisita wa myaka 2007 John Kakonge yava India n'aba minisita wa planning and development ng'ali mu gavumenti ya wakati yali muvubuka Milton Obote yennyini yali muvubuka kuba yatwala obwa pulamisa bw'eggwanga lino nga wa myaka 38 wiki kyekimu n'olwaleero ne Bob Wine naye omwo mwalimu abasajja abakulu mu gavumenti neryoka esobola nga yasobola okutambula obulungi bwetyo mwe mwalinga bangobi
Nadiope, Balimadi, Amos Sempa, Navarra. No, Rucho, Twins Agano Gamanti, our Vubukabo car, Evanzo Korashi, Bobosun Navona, what you call Navar to Avara, but John Kuria Valimo, Government Yezo, so those anti Kino. The Kitagazanti, Movie Lava Vubuka, Quaku Rado, Chituf, Evitundo Sanvu, Movitano, Bavubuka, Nayati Vagara Munachi, Navasaja Kuru. Enjogere gamant emuti ekibira emiti emito emiti emito je jigumiza chi ekibira naye ate emiti emito tejukola kibira abasajja bakulu ebe emiti emikulu je jikola chi joni jona jiro kajisukola chi ne jigumiza kaino olwekyo nti olwalero obwoyagala government okutambula bulungi n'emiti okutambula bulungi n'abantu abayina ku bintu bya abasajja bakulu ogamba tulabayo baani tuino kubanga nafutubegatako tubanga tukolanga tukolera wamu kwa president mu kiseera kino ebirolowooza anawangula oba kye kitufu ekiseera kino okwesimbawo ekiseera in kugambye nkulaza abantu bonna baka ground abo Beka Mayanja, John Kakonge, Grace Bingira, Milton Obote bonna bali batu era nebawangula inabo nebo bake gwanga nebyakola kiji bali tosa so Bob Wine watuse Swalin Mutawana gonna kulabanga yesimbawo era okuvuganya kwa president wa ggwanga era n'ebirowoozo ebirungi ekirungi nti alina ttiimu gye tuyita y'abaspin doctors abajja okulabanga bamubembe bamubeebeeta okulabanga atuukako ekikola ekibeerawo oze nakakolyo ki luli waleeta seya meya alagidde onoddayo n'akaveera bingi leero kakolyo ki kyokyeddakapya okusinziira ku mulabanga bwefaanana ne tuba tali kwenkanya Nepogo ya jagala ebeereo nzizine kigamba China Rising Kampala China Rising kivude mba China China kutuka wetu use tiyatani kala na factory zinene mkwagaza tikweta kusagenda kuzimba factory awo nyini wali obo ina dining jigeo enchetu ikawo factory tujia kwa kikibaita China Rising Kampala so noluji tujia baigize mtu bingi vyokola omusajja atunda nina wafu eri nina yakibina kyenkulembera mwali munda ba America bayita bit for life tubawa embira nibazitunga ninga zitungira abantu batono nnyo buli mwezi tutwala container munana mu America ninga bakule w so olwo experience yenda byo iyo mu industries obutono obu bujja kukola bukinene nnyo kyera nkubira omulanga nga ngamba nti government eberenga kuita protectivism ngewa incentive mu bantu baffe olwaleero waliwo abaana bangi abakola engoye naye amajola batasi okugongeza nga waliwo abantu abatono ennyo abagwira abalowooza nti balina factory wano ezitayamba bannayuganda abateeka mulaga nti mwongeze embeera efaana bwetyo so tulowooza kyekindeese okuteesa ne gavumenti yonna eneebeerawo kyendowooza nti eyange ejyokujja era kyemanyi nti ejyokukola kyokujja kijja kubanga kinyanguyira mangu okulaba tuteekawo incentive okuyamba abaffe abaddugavu kanko ekyokulabirako siri mutawaana nawabagwira nyereka abagwira bajje nga beegase n'abaddugavu ngaffe tulina John Venture nga bwolaba bwe Dubai nti omuwaayo atwala omukisa ogwo okufuna shares mu kampuni yonebeze kibenge kimusobesa naye ng'omuddugavu okukwata ku sente ezo n'okubanga ayamba abantu be n'okukulaakulana ye system gyenjala deete Seyanjagala kubuzako ku kintu kino kikulu nnyo waliwo ensonga enkulu eyazze kati mu ggwanga abantu batandise empisa za tribalism okusosola mu mawanga ate ekintu ekyo bwe tulaba mu mawanga amalala kivuddeko entalo civil wars nga nyingi kiviiridde ku ki then magezi kigoyinza okuwa abantu abalina endowooza bwetyo kasooka tukkiriziganye abali mu bifo nabo beerongoose ensi ebalaba oba okitegeera tuinza kugamba nti grupu yomu yokka yasoma bwe kubaawo ne grupu endala yakola ki kata kyetwagala gavumenti ebirenga eri national character ekyo kijja kubanga kijjawo ki entalo so nze ndowooza omuku yakusinga okukola obulungi ennyo oba yali Milton Obote yalina gavumenti eyali kyebeta national character minisita ono ava wano oli ava wano waparesitato gundi ali wano nze ndowooza nti bwe tunaaba omuganda agamba ennyonyi enkulu yayigiriza ento okubuuka so n'olwekyo nze ndowooza nti n'abali mu bifo tugezeeko okulaba nga tulongoosa oli aleme kugamba nti
yinga ekintu kigudde olubege bwe banakikola ekyo ndowooza twajja kubeerawo ogamba nti abantu besosolegana ebifaana ng'ebyo obusungu byo tuyinza kikola abali mu gavumenti olwaleero bakwata emmundu ne bagenda bannayuganda 5,000 egyokola ki ne gifa akati oyinza kugamba nti bano obusungu bano babifaana nga bagamba nti yes kibayiseemu nabo okulaga obusungu bwabwe n'obutamatiza naye nga tebakutte ki mundu bajja buzi ne batambula ebifaana ng'ebyo nze ndowooza wabeewo okukkiriziganya n'okulaba ebintu nga birina okutambula sigamba nti omuntu azze ku rediyo mumugyeko agenze ku tivi mumugyeko agenze okutambula ati mumugambye mumuganye okutambula nze ndowooza nti tulongooseemu tulete komyewo demokrasi bwe tugamba tubeere demokrasi eyakyeyisajja kikulu kijja kuba nga kiyamba eggwanga lyaffe kubanga eggwanga lino lyaffe ffenna tujyamu miliyoni 45-47 naye tunaaba miliyoni 200-300 Uganda tujja kukola ki tujja kujyamu kale ekisembayo twogereko ku nsonga ya arcades mu Kampala olabye abasuubuzi bali mu kwekalakaasa ebizimbe babigadde bali babanja renti ensonga eyo jogera kochinga gwe yakulembera ekibuga kino magezi kigoyinza okuwa abantu abo saawa zino nze ndowooza nti abananyini bizimbe bamanye babadde mu kaseera akazibu ng'omuntu omulala yenayena byakweyiiya era gavumenti endala ezisinza nyingi zitaddewo kye bayita bail out batikewo embeera y'okulaba bail out buli omu ayambe munne tuleke tuve ku covid yeno tube nga tugenda ki tugenda mu maaso gwananyini kizimbe gezaako okugamba nti omusajja agenda kuzijjawa aba yitakola ne kapito gyabadde nayo yona yakola ki yagenda nze ndowooza tuve tube nga tukola ki buli omu ayamba munne yes okyali presidential advisor sikyali kubanga etteeka ligamba nti omanga ogenza awalala ate olina okulekulira ate olina okola ekirala era nalawanikira president nga mutegeeza nti ndi musanyufu okumpa omukisa okuweereza mu gavumenti yo naye mbadde nkusaba ate nga neempeerezeeko ki n'awalala yesebo kale sibula abakulaba ku Salt TV ndi musanyufu nziramu era okuba nga nsibula mukwano gwange ennyo pastor Bugingo ninkwebaza mutuuse wano development y'amaanyi mumanyi okuviira ddala mbuto mu buvubuka bwe be bamu ku basajja bavudde gye bavudde ne bateekawo kye balina okuteekawo n'olwekyo laba teekawo ekyokulabirako kya pastor Bugingo tekikwetaagisa kubanga wazaalibwawa wakola ki neegezaako kuba ne vision bw'oba ne vision eyo ojja kutuukawo okola ki bameka olwaleero pastor Bugingo abantu abamuyimiriddeko so n'olwekyo tukole ekyo Uganda ejja kugenda mu maaso abawagizi bange mwenda mbebaza kasokedde nangirira nti nzija bangi nga mulaba ku polisi kubanze sigenda ku issues za kuvuma zaaki naye nzija ku polisi nzija ng'omusuubuzi okulaba nga wetwakoma njja kubategeeza nti abantu bebatwala obuyinza kye baasookerako kwekuggyako yotoda mbakakasa nga nakajja kuba meya bw'e Kampala yotoda njja gikomyawo kubanga walutulewo bbaasi ezigenda okujja tetumanyi baani bananyinizo ngezaako okulaba nga nkozesa bannayuganda bennyini nga polisi bwe yaliwo okulaba nti abantu abo webaddukanyiza ebintu byabwe njja kutwala omukisa guno ku yekimu obutale nga owino akatana bakukolebwa nga twaleka nga kalina okukolebwa okwezimbira ng'abaddugavu abanansi bannansi bannyo abakakoleramu akatale ke Nakasero n'obutale obulala nga mpita kye bayita PPP kye bayita public private partnership njja kuyita mu bayambe obutale bwammwe mu buzimbe bube nga bute bukulaakulana mu ngeri emu oba endala people power Our power.